Nawe okimanyi nti ali very beautiful. Awamu si wonna. Kuba singa badde very beautiful ne munda yandibadde beautiful naga asivuma musajja ku media. Naye omuntu atalina mutima ogwo aba beautiful kungulu. Kitegeeza bandu nakana kasinza okunyiza kuvuma ku social media n'emikwano gye ke kasinza okujjayo okunyiza olwo ntandika ebyekiniga ebyekiniga ngeno la kensoseyo kakutteyo kuba ke nasookayo nali nsaba like bino binaga toje likinga ebyo ne kakuba mukyala wange abadde mukyala wange nkusaba mukama munkuumire Alan amina Essala tugikomyawo gyeraga ndabayo bwe muddingana ku kukyala nja kuwerekera ekyo tekiriiwo ojja kumperekera ku mulala Onoonya ekifo eky'omulembe w'oyinza okuwummulirako ate nga kisangibwa ku lubalama lw'ennyanja. Winslow Luxury Suites kino kye kifo ekikkakkamu eri gwe anoonya w'oyinza okubeerako okumala ennaku entonotono oba ekiseera ekigere ng'olinga ali ewuwo. Kino kye kifo kyokka. Tulina amayumba agalina accommodation ey'omulembe nga mulimu ebisenge ebiwerera ddala 2, sitting room, modern kitchen, dining, closet nga z'obulungi, ssaako toilet n'ebinaabiro. Ebisenge byaffe birabika bulungi nnyo omuli ebitanda ebya queen ne king size. Ekiseera kyonna ky'omala ng'oli naffe tufuba okulaba nga tufuna kutaataganyizibwa kwonna anti tulina standby generator, wifi ne DSTV ssaako ne laundry services. Tulina n'emmotoka ez'omulembe okwanguyizaako mu by'entambula era nga tusobola okupikinga okuva wonna w'oli ne ku kisaawe erimu abava ebweru wa Uganda. Winslow Luxury Suite tusangibwa mu Jomai Estate, Garuga Entebbe. N'olwekyo gwe yandyagadde okumanya ebisingawo n'okubuukinga osobola otukubira ku noti 752 emu noti 8 nyemu oba osindika obubaka obwa WhatsApp ku +9 noti 83 2 noti 3 6 noti 2. Kale nyongero baniriza ku mukuto cruise exclusive Allen Cruise gemanya nyongero baniriza ku yona gye musinzidde okubanga mutulabira mukadde kano. Tuli proudly powered by Maria's Bridal basangibwa ku City House oba ukirira over kabozaawo baina egomeseni bane Maria walese ebintu ebirungi boba walabe ku mukolo gwa Maria ojja kukiriza nti saawa zino tukirize tugaane Maria's Bridal yakulembedde ba bridals bonna abalala ne batandika okugoberera awo naye nga so far right now boba walabe ku mukolo ogwe bwe yabadde ayambadde olabye ku kukyala kwa Irene Ntale olabye ku waliwo Gomez Farida gye yayambala kugamba ng'olabira ddala Maria ono ebintu bye byanjawulo mukko kitegedde. So tuli proudly powered by Modern Towels abagamba nti itako mu industrial area osobola okuba ng'ofuna towels ennungi nadda mu nnyumba yo badeliveringa wonna wooli teweetaaga kutambula nnyo kuba bukubi ssimu ebintu bituukeko wooli ennamba ebeerawo wansi awo onfuna bulungi nnyo ekintu ekiba nga kitambulira ddala malidaadi asaana kale kwegamba obulamu bubeere nga butambulira bezimba ennyumba ennungi erabika ennungi oba ine fule ennungi oba ine sink ennungi oba ine toilet ennungi agenda mu bannaffe mu Modern Towels ekintu kibeere nga kitambulira ddala bulungi nnyo wamu ne Winslow Luxury Apartments bagamba nti takawe galuga weebakemukko balina Airbnb ennungi ate kati twataddeko ne swimming pool nina akalanga kapya kengenda otandika obbazanyira aka Winslow ate ko oh my god kalango kali magida kalango kalungi nnyo kugamba ogenda kulaba ate ekipya kye kyayongeddwako muganda wange ne mwannyinaze Maria wamu ne Uncle Daudi bakwasaganyiza ddala bulungi ebintu okulanga bitambulira ddala bulungi nnyo olunaku olwaleero ku show bwe mba nze nsazeewo okukyaza TikToker in most cases abantu abasinga bambuuza cruise nze nga tonkyazangako cruise nga tonkyaza bwe mba ndi wa kukyaza TikToker oluusi ntunulira branding engeri gye yeetwalamu byayogera does he mind his or her business
tasojja nnyo balala kubanga mulimu abantu abamu naye nga brandi zaabwe nga bw'omuleeta ku mukutu nga guno ate abantu bagenda kubira amasimba ate ate eno ogwoleese but olunaku olwaleero actually ndowooza yabadde jjo when I decided neŋŋamba this guy is talented n'ebintu byakola nze alina byeyasooka okunkolera ng'omusezi ne binnyumira nnyo simanyi right now takyabikola nnyo alina musajjawo wakapata gwatera okuzannya naye naye luliwo olwo ndimubaleetera simanyi ayambala nnyo omujozi gwa Man U naye simanyi oba awagira maani ayinza okuba costume ye manyi ebintu byegundi nayo bizibu muntu omulaba yesiba mu mujozi gwammwe ate ogenda omubuuza ng'olaba ayinza okuba waaseno gamba asunga but anyway ndine Bandana Guy olunaku olwaleero gwendi naye olunaku olwaleero yatukyaliddeko mu studio zaffe zino eza Cruise Exclusive y'omu ku abo kati abali ku mwanjo nga studio zino zakaggulwawo y'omu ku abo betwakaga nti kati jangu olabe oli omu ku abo n'abasookedde nno ddala bwe kiba mu batiktoka gwe tiktoka asoose okutuula mu zino studio empya nga kyamukisa okubeerako wano namu za Cruise Exclusive studio tuzirabye wazikoledde ddala bulungi omulimu gwebale alhamdulillah mulimu mulungi nnyo oli otya ndi bulungi taata obulamu bugamba ki obulamu butambula mpola mpola nalisabye tukole interview eno nguguddewo bulungi banneetegereza ninako kuno audience yange y'abantu abamu nga content waffe oyo oba oli awo tebamumanyi ng'oleeta omunaga kale Cruise bwamuleeza katumuwulirize so wano oluusi oyinza okuba nga naawe ate naawe olina abantu abewuwo nga nange wange oba oli awo tebamumanyi so bwensi bwete bwetambula nali agadde osooka obuuze ku batulaba n'oluvannyuma tutandikira awo abatulaba mwenna kansuubire nti muli bulungi mwenna Allah abakuuma Allah abalaba ababisseeko akasubi abali obulungi abali obubi namwe mujja kuba bulungi nga Mukama waali buli kimu kisobola okuba nga kitambula bulungi just weesige Mukama buli kimu kijja kuba kitambula bulungi nze Bandana Guy nga we mundaba right now kati siri mbiri benneesiriwalizaamu ndi bino wentegeerera kuba zino nsonga zakutegeera oyambadde essaawa nnungi nsaawa eno ani yagikuwa eno essaawa yange nze yagyegulira taata si mukyala mukyala teyakuwayo yadde akantu omukyala era alina bye yampa obulamu bugamba ki obulamu butambula mpola mpola mpozi mmwe oli proud okuyita tiktoka oba manyi lya bamu nga tayagala muyita tiktoka siri proud kumpita tiktoka kuba nze ndi comedian yes nti right now nayitira ku tiktok kubanga bingi byensobola okukola comedy wa stage biti ne wetwagezaako eri ne waba wazibu ne tugaka tuyiteko neeno wagezaako stand up comedy bwe bityo wagendako wa Muhanje sigenda nga yate oli owakapata yadde nga agendangayo n'omulala kuba tuli basatu tutambula basatu ebisere tuyita Bandana family waliwo MC Komento ne MC Puipuyi kati MC Puipuyi owakapata kati Komento yewembi Puipuyi okay kati abo badde bakyali mu stand up okusinga naye nga nange nali mukola just nti nasooka ninga nti kati kampitireko neeno niwezuulire nezuulire ate mwattu abantu ne babyagala olina following yenkana kyempozi eriyo ata kati right now nina 3.4 million followers bani abasinga okugoberera nze kyemmanyi bannayuganda kubanga bwenzanya content ow'okwogera atambula bulungi nnyo ate era bwenzanya n'asirise naye atambula ate nga n'ayogera asooka okuba nga asirise obulamu ne butambula bulungi ani akuyingiza ekintu kya comedy anyingiza ekintu kya comedy yali oyo Puipuyi omanyi mukulu wange ebyaddala muli ba Luganda gwenzirako mama y'omu taata y'omu kati yakinyingiza eri waka
ewaka batugaananga nnyo ebintu ebyo nga bamanyi bya gundi. Kati mama waffe yali mukyala w'amaanyi ku kyalo. Ng'alwana? Yabanga w'amaanyi nga bw'olaba nti amaka gaawo bagawa ekitiibwa olw'okubadde abantu baawo. Kati nga tayagala kintu kyonna kimuswaza. Kati ng'amanyi ebintu bino birimu ebintu by'okukola eby'ekisiru nga omanyi abavubuka mugenda ku nnyanja mugenda kukola ki. Kati nga byatayagala byewalira ddala. Okisegeera. Naye luvannyuma nnyo atuuka ekiseera naye akiraba. Kuba ffe twali bantu abakolera awaka nga ate nzisaali muzunze kuva dda nga tumbeera wawe waka. Kati alaba mukulu wange ono atandise agenda akola byakoze ajja nange anteekamu andaga. Kuba nze nazannyirako ne ku mikolo ssebo ebiseera ebyo ebyemabega nga tuzannyira ku mikolo tukola bwa katumwa biki ebyo we bityo edda. Naye nga ndi mwana muto nga lolooza ndi mu kiraasi nabanga mu P3 ngokola ebyakatumwa nambikola. Bino byabwana bwe bijja ku stage katumwa nti babayise ku mukolo mwe muleeta abagole muleeta ababuuza muleete kino. Naye nga nkuba amazina ebiseera ebyo era nakuba nnyo amazina ebiseera ebyo. Kati nga bwetukola ate ne comedy. Kati comedy yo ne tutandika skits. Tulina skits zino ojjukira nga bamuyitanga ani yazannyanga ez'essomero skits ezo zitabanga mu effect ezedda nga tuziteeka ku YouTube biki ne ku TV. Ezo skit nazo twazizannyanga ze twasookeramu. Ebiseera nga ekitone kyava kuva dda nga tukitambuza mpola. So Puipu yakugamba? Puipu yaŋŋamba tutandike. Osomyeko? Paka class ki? Senior 4. Kati tuvuga Puipu yaŋŋamba nti tutandike ki comedy. Kati maama ate ye yali takyagala wabula ate we yakyagalira kyava ku ssomero. Kuba ku ssomero kwe nali nsomera twatandika okuzannyanga ebyo ebizannyo nga bandi abandi active nnyo bwe tugenda nga tuwangula era nawanguliranga nnyo essomero ebyo ebintu bingi. Ssomero ki? Bali ssomero eryo tulireke naye nga lyabanga ku kyalo kyange eyo gyembeera eyo. Kale wafizi wasasula? Fizi nasasulanga. Kati nalikolera nnyo ebintu bingi ne tuwangula ebintu bingi naye nga womanyi ng'omwana omuto nga gwe just kikunyumira. Ne tukikola olw'ekinyumo ekintu ate ne kitambula. Kati luvannyuma nnyo tutuuka ekiseera maama yatuleka yakiraba nti kiri productive okisegeera. Tutuuka ekiseera nga nsooka nzirako ate mu mazina gano amazina agaffe gano nga baivo balaba abo nga nzinira ddala. Kati mbaako abantu benjoyininga tugenda tutandika okuzina naye nga banzoleya nnyo kuba nagendanga ne Charlie wange nga batuzoleya nnyo kuba bo baba nga balenzi baba simaati bwe bityo sijja boogera mannya ffe kati nga akasente katono kati nga batuzoleya nnyo nentula wali mu mutima ne ŋŋamba naye kiki nsobola okukola ekintu kyange nange nenkizimba nga kyange. Omanyi nze nalina believe eyo nti nange nsobola nga nange nsobola ozimba ekyange. Kiki ekyamaanyi ekyo kye batusinga wano nga ŋŋamba ono mukwano gwange nze seddayo nze nga ŋŋenda nzigulawo account ya TikTok kuba balinga bakuba nnyo TikTok kati nga kwe basinga otuvimbira okwo era nga ŋŋamba kiki ekyenjawulo ekyo kye bakola ku TikTok ffe kye tutasobola kukola. Babavimbanga? Leka n'okuleka nga muyinza okupracticinga naye olumala okupracticinga tugeze muyina we balaga batwala balala. Kati ekintu ekyo kyanjigiriza nga bamaanyi nnyo ku TikTok. Babanga bamaanyi sijja boogera bakyaliko kwe bali bakyaliko. Kati gwe muli eringa ogamba kati nga muli ŋŋamba ki ekyenjawulo ekyo ekikolebwa ku TikTok eyo kyesitasobola. Nsooka njigulawo nteekayo amazina bigaana nga ŋŋamba kituufu abasajja bo baakola nga nsooka nsirika. Kati luvannyuma nnyo mba ndi ku ssomero olwo bavuddeko nabavaako ndi ku ssomero eyo nali mu senior 2 senior 3 ntandika mba ndi awo kati ŋŋenda okujjukira nti nali nzannya content lwaki siyese mussa ku TikTok. Kati nga nzijjukira nti nsobola okwogera ng'omuniga ate n'embeera z'abaniga nali nzimanyi kuba nze nali actor kuva dda n'embeera z'abaniga nga nzimanyi nzijja nga nkantigezese ku TikTok kuba n'essimu nakozesanga ya maama wange nga mwe muli akawunti yo nga bwe muli akawunti yange byonna nze nali siina ssimu maama nga takiinaako buzibu era yanyombesanga nnyo weesonyiwa essimu yange biki
bwe bityo kati nga litamanyi kiki enkolako nenga muri mu TikTok nga muri mu TikTok nga itali ku TikTok anga tajibeerako kali nga TikTok kali omwo mama tamanyi ndi muri mu TikTok kati nga bwe ngenda ne nyambala ekintu nga sikwagala kwambala bintu ebyo biki oba olabika bulala kale okisegeera nentuka ekiseera nga nyambadde ekitamunyiizi nga nfuna esaati yange nga ntandika nga tuzanya content awo tutandise nasoka nenzanya ebyasooka okusooka nasoka zanya nayina mukwano gwange yali makanika nasoka tuzanya ebyasooka nga bisooka bigaana bitumenya olwo ntandika ebyekiniga ebyekiniga ngenola kensoseyo kakutteyo kuba ke nasookayo nali nsaba like bino binaga toji likinga ebyo nekakuba nengamba kino sikita Msimu ya mama nentandika nga bobimanyi ntandisa olwofuna endorsements ntuka ngula essimu eyange paka ngula simu yo mama yategeera TikTok yakitegeera oluvannyuma naye ate bwe yakira nti kiri productive nagaye bantu bamugambanga bamugambanga mutabani we netumulaba kati nga bye ntambula naye nga naye bamugamba naga seba oli w'amaanyi oli serebu wafuuka serebu kati bwe bityo kati nga naye atandika kyenyumirizaamu mpolampola akiraba nti kitambula tekirina buzibu bwonna nga tutandika kutambula nga tutambula paka nagula essimu eyasooka nenzira ku ndala bwetyo nenzija nga nkizimba ne bapuipo yawe bajjira ne tutandika okupikira ddala ekintu eky'amaanyi paka kati akantu kino kyeweesiga ku nnyindo ako keneesiga kaleke sijja kabagamba abantu bano baleke adai balinagai weesiga akantu ku nnyindo akeeru akantu ako kaleke naye nga kyoba omanya sikubwa kati kategeeza ati ka concept ako ati omuniga gaba masadda nti gaba gamugjeeko kati ate abasinga okumunnyonnyola ekigambo masadda kano nga tomulaze nti oba ozise ekipapula oba kimunnyonnyola amangu nti wayiseeko dda mutereko kano nti olwedde obadde ndi musiraamu oli musajja musiraamu tekikuleeteddeeko buzibu ku basheeku ku muzikiti tekindeeteddeeko buzibu kuba abasheeki betulinawo bamanyi bulungi amaka genzaalwamu bagamanyi nti sirina buzibu bwonna olina kyokozesa tolina kyokozesa sirina kyenkozesa oli mwana wakumeka ewaka omuggalanda yanzirako naye balwawo okuzzaako oba olabika ekyejo ndabika ekyejo ate nno omuggalanda musinga emyaka 3 oba omusinga emyaka 3 musingako emyaka 3 ekyejo nkirabika bulabi sikiina TikTok ogifunyemu TikTok ngenze ngifunamu ebintu ebitonotono wakati nagizimbamu enju eyange TikTok wagizimbamu enju nagizimbamu enju eyange abasinga baguza amamotoka abakoze ekinenze ekyenju kyenayagala omusajja wamma alabira ewala kati gwe ekirowoozo lwaki walonda nju of all things ebiri mu bulamu bw'ensi eno bw'ofuna obusente bwo gigizo zijja watunuuliranga ki oba kikigo kyebasooka otunuulira oba maama yakuwabula nayagalanga nnyo enju ezo kuba nze ndi mwana alabye ku nnaku kati so agula mmotoka esobola kuggwawo mu lunaku lumu ndi mwana alabye ku nnaku ate abuuliriddwako kuba nze twetegeera nnyo ewaffe abooluganda ffenna nga bwe tuzaalwa maani tutuula ne twebuulirira nti kino kyekisaanidde ne maama waffe n'abako kyatwongeramu so bwali otandika nga olaba bikiyita musokwala endorsements nzifuna ningamba kanzimbemu enju nsula saidi zeyendegi gye wateeka akazigo ko gikali terya konkona terya nkonkona neggulira ate maaso awo nja kuba nange nina benkonkona kuba nazimba mizigo wateekawo emizigo oweza emyaka 25 sinnagiweza watunuulira nnyo ekifaananyi ekinene sinnagiweza kuba negwenzirako yennyini ayinza n'okuba naye tannagiweza agwenzirako ansinga 3 ndi wa 21 ye wa 24 kakitegeeza mu bulamu mukyala mu muzigo omukazi yalimu naye kati yavaamu tonyumya bintu ebyo omukazi yakulekawo
biba bwetyo obulamu bwe butambula munaye mulimu omuntu abantu bajja ne bagenda kyabanga ki myezi 2 emabega oli muvubuka muto yali maanyigo mukolako okw'ebintu n'enkulaakulana nayo mu nkulakulana yange nnyinza omuteekawo olw'ensonga kwanza ekyemumanyi mu bulamu omuntu ne waaba abadde takuwa kati tugeze nga mukazi wo ne bwaba abadde takuwa nti kola ki naye nga alina obugumiikirizo obwo bwateekawo n'atakuteeka ku puresha nti sooka ompe kino nga tonnakola kino n'osobola okuyisaawo ky'oyisaawo oyo naye abanga alina kyakoze kyakugasseeko nze bwe ntyo bwe nkibala nti alina ekintu naye ekikale kyalinga kye yateekawo kuba omukazi omulala mulimu omukazi gw'ofuna nga ye n'obugumiikiriza tayina naye natiisi kale yalina ku bugumiikiriza tugenda mulamu katonanya tukomewo tavaamu zino ze bayita batya Modern Tiles. Onoonya tiles ez'omutindo nga mpangazi ezitasiiwuuka nga ne design yazo ya njawulo nnyo. Funa Modern Tiles. Modern Tiles. kale tukyeyongerayo mu programu yaffe ndine Bandana Guy is a good comedian akolera ku social media naye nga akkiriza gaana content we mulungi wabula oba oli awo emu ku byamuyisiza nalooka kalipa kali katambula nga ntunuulira obulamu bwe bambi omuvubuka omuto engeri gy'abadde arranges obulamu bwe naye nga bw'omanyi ebintu bya relationship ebyo omanyi relationship bintu bizibu bw'otaba na mikwano mirungi nga gikuli mabbali awo most cases depression esobola okukutta depression esobola okuyisa obulala ate content tukozesa mitwe you get and bw'otunuuliramu abavubuka bangi buli omu kyayitamu kati experience gy'ofuna ogifuna ku myaka emito oluusi osobola osanga omuntu ng'ayekyayi kitegeera naye nagadde okubuuza mwali bafumbo twali bafumbo okusooka tetwali mu butongole nti bafumbo bamubutongole naye nga abazadde bakimanyi abazadde n'abazadde naye era nga kyali mu pulaani ekyokugendayo mu butongole ebintu we bitabukira awo mukyalawo gwe wamuzimba eyali mukyalawo exo gwe wamuzimba from 0 followers ku miliyoni emu gyalina budde buno muzimbyeko accounts nyingi awo nezimu azazitunda singa kati alinga mu miliyoni nga 2 kyekyasinga obatiikiriza ndowooza era gwali mukwano okulaba nga tugutadde ku social media olaba kati jjukira abantu bo bamanyi nze ndi muniga saagala mmanya kati bwe balaba nga ate omuniga ali mu mukwano kyabeewunyisa nnyo ndowooza watunuulira bigendererwa ki nga mwefuna ebigendererwa bye gwe ng'omusajja what was your vision? My vision nze kye nali mmanyi nze nali mmanyi nti omuntu tugeze nti bw'ofuna obuvunaanyizibwa ng'okyali olowooza nnyo ekyo mu maaso than ng'ono atalina buvunaanyizibwa kubanga bwe mbadde nga n'omukazi kye mbadde nga nsinga olowooza kutereeza kya mu maaso nemettuuka mu maaso nga nninamu oba ekinsumbu oba mbonaabonamu bulamu wonna kye mbadde nsinga nga olowoozaako kuseetinga bulamu si kupapira bino birungi kuba nze maama wange yankuza ngamba yampa alina engeri gye yakimbaliramu nti omuntu tukitwale nti tuyita mu stage ya myaka 6 kwe tuba tubalira ku myaka 6 stage y'emyaka 6 etambula etya nti yambalira okuva wootonya ku nsi paka okweza emyaka 2 obwo obulamu tukitwale nti bwakunyumirwa
kati emyaka 2 paka ku myaka 4 bulamu bwa kukola nambalira nkyana nti emyaka emirala 2 agaba gasigaddeyo gaba gakuwummulira mu kintu bino byozookola kuba oba tokyasobola kukola nga muvubuka nti osetolinze ne famire yo obulamu butambula bizinesi zo ziwaseti nga zikola zitya zitambula era emyaka 2 bwe gakoona bwe paba ebyo simanya kukyakala biki nenteeka wabbali kyenkuze mbuulirirwa emyaka 2 bwe gyawera emyaka 2 bwe nagikoona bwenti ebyo simanya kukyakala biki byonna nenteeka eri okuzimba ennyumba gyolimu wagizimba olina ekisiwo nga waali okugula ettaka buli kimu byonna abaddewo abadde backbone nene mukupushingako n'okuwa amaanyi kale waliwo motivation ezimu omuntu zakuwa nga zikuyambako naye nga nze naye already plan yansanga naye kuba wemufunira emisingi gyaliwo nga nagiteekawo dda eyenyumba nga yo plan already weeri nti kirina okubaawo okusooka twabangabwo naye nga tuli mbino girlfriend and boyfriend asulawo eri nsula eyo kati wansangira nga nze already nina pulaani zange mwesangawo twesanga yali video shoot yali ya mukwano gwange muyimbi kati gye twesanga twekwana bitwekwanye ate mwena muli basiraamu ate ffenna nga tuli eddiini musabe nga tukwatagana yali akumanyi ye yali amumanyi nga ndawo ku TikTok kati nze nga ate nze simumanyi twekwana twekwanye tutandise okukwatagana mpola mpola ajja ewaka bwebityo nebana nakyo ekyatutta omwana oyo ebyo ebyatutta omwana oyo nze kino nkiddamu ebintu by'abafumbo oba ebyabaagalana nga butakkaanya tebusaana nnyo ku social media nti ekyatwawula nze naye tukireke naye wabula twogere ku buzibu kyoba bwe kiyinza odeeta biki bwe bityo bikindeetedde bwe bityo naye nga tetukireese kyo direct kuba nze nga bwe mumanyi ndudde naye omwaka gumu nga n'ekitundu nga bwe mumanyi oyo omwana mwangu wakukola ekintu obusungu bwe bungi kati bw'ovaayo n'omwogerako ekintu ayinza bambi okuswala muli ng'obuntu n'abaako kyeyeekola oba kyakola ekiyinza oviiramu ate obuzibu obulala ate nga nze si byenjagala okyamwagala si nti mwagala just sinze ndi bwentyo anti kyeŋŋamba if you wake up in the morning oba ku makya nagamba nsonyiwa okyamwagala ekituufu kiri nti ku mutima namuggyako ate ekyamuggisaako bintu bye yakola si kukyawa nnyo alani olaba mu kusooka nali nkyalinamu omutima ogumwagala nga yakagenda era ne munoonya naye bwe nawulira nga atandise ate yo okukola live nga atandise okugjayo ebintu ebimu ebitasaana ku social media namugja ku mutima namugjaku kuba nze namanya nti bwe mbaako kyenjogera yajja kubaako kyeyekola naye ye teyamanya nti ye bw'abaako kyayogera nze kinampisa kitya kati awo we mukyayira nempulira nga mumukyayira kaddemu awo we mukyayira nti nze namanya nti bwe ndivaayo ne mbaako kyenjogera ku ki ekibaddewo nga okusinziira ku busungu bwe ye mmanyi kyayinza okukola oba okwekola naye ate ye teyamanya nti ye kyeyavaayo n'akola kudda ku social media abeeko kyaleeta avume akkirize mikwano gye givume nga tafaddemu yadde respect bakuvuma alani oli ku kiggwe ng'ali ne mikwano gye live zonna zantuukangako era okukakkanya omuliro ogwo navaayo ne mugamba oyogedde bingi naye simanyi oba bwe naayogera tunenkanankana kwe kukoma
kuba kimanyi byemmanyi bingi kusegere ne mu stopping dawo ne mugaa nsaba ndeka kola bibyo nkole byange ne mugaa okukyawagana si musango gwe wamukyawa yakucyawa gwe wamusobya okukukyawa oba yakusobya ebintu bino byaviira ddala ku ye ku ye yabimanyi naye tasobola biyogera ye bwayogera alaganze mubi biviira ddala kati omanyi fe abasajja tufuna obusungu alani oli musajja bw'ofuna obusungu ebiseera ebisinga osirikirira mukazi nga toyagala lutalo naye mulimu omukazi lwatuuka nga akusojjasojja buli kaseera akusojjasojja nekikusukkako naga oba ntambule muviire gwe ng'omuntu kati nze bwe yansojjasojjanga ennyo namukwata ne mmuteeka ewa maama wange nga mwagalamu ekigambo eki banda namusolo ku bye yajjanga akola kati lwe mmuteeka ewa maama wange enkeera ekiro yajja na mukwano gwe nga bajjawo bintu bakola ki ewa maama bwe nali mutadde nga bagenda nze namuteeka mu mikono emituufu kuba asooka okwogera naye nga omuwala n'amubuulirira ate naye teyanoonya nti maama wenjogerako naye yagamba ki wabula ye yakuba pulaani zakuvaawo kitegeezere ready naye yali ready okugenda kuba kati leero lwovuddewo ekiro ogenze wa maama otuuse wa maama osuzeewo enkeera okomyewo ojjewo bintu kitegeeza ate ne pulaani yagenda mama waali mama yaliwo mama era naye yamustopping mama teyamustoppinga kuba oli already ffenna twali tumumanyi yali yafuuka family member nga buli wamu tugenda naye okitegeera nga yafuuka family member nga teri amuyinako buzibu buli omu amwagala ate mwali mugenza kitereza ako ne ku video gye nalabye ng'ogamba mwali mukitereza nga ogenda na kukyala nkugambye twali tutuuse ku ssanga maama amuzaala eyali nnyazaala wange nga njogeddeko naye ng'amuyise kuba babeera tizeero ng'amuyise ng'omwana bamubuulirire nga nze nina kgenda kukyala okuddamu mukima nga kyetuliko wano ng'agenze nga tannagenda kati ate simanyi oba yaswala okusinziira ku bye yakola oba kyava ku ki okwekyanga ne kubeerawo nga kungi buli kaseera waliwo ekiriwo ate kyemumanyiko yawuliriza nnyo ebigambo naye omwagala mukyalawo kati sikyayagala olina eyakututte nze ndi muntu akuziddwa nga saagala kintu kyonna kiswaza maama wange saagala kintu kyonna kiswaza famire yange netalina kyeyakubikyasabiza maama kati alani okuwulira nti omukazi omwana wa gundi gwe yawasa alibi abantu ne batandika okwogera ebingi nze ndaba kiswaza maama wange nange nganzi kintyoboola bamukubyeko si kumunzibako nze nsuubira mikwano kusigamba nti girl child oba manyi naawe takusaana kubanga nze wengambira nti girl child omuwala baavaayo ne batandika okunvuma nga balaga yeyo live gye nalabye olwo live gundi gye nalabye ng'abavuma nnyo boogera nnyo ate nga naye kennyini yabakulembedde kati ekyo kintu nalaba nga nze kinswaza ne famire mwenva fe tukuze batuwa ekitiibwa ku kyalo siina bad record yonna kati ate omuntu okuva eri anteekeko bad record mba ndaba ngu oyina engeri gy'otutyoboolamu ebyo bye bimunkyaya ku mutima kubanza ekintu ekikwatagana ne maama wange sizannya gwe bw'osobya maama wange oba onsobezza infact bw'osobya famire yange oba onsobezza kubanza ne bw'onyiiza muganda wange era oba at least olina obumwetondera yo plans okukyala wali wazimugamba yali azimanyi talina kye yali tamanyi kuba ne maama okusinga nayogereranga ku ssimu ye okwogera ne nnyazaala wange is there any disrespect gye walabanga mubakyaliibe manyi abawala babagamba oyo comedian talina gyagenda kutuusa nga wawulirako n'ebigambo ebitali ku social media nga wakuyisaamu amaaso ebigambo bingi bintuuseeko alani
ng'oli agamba kati mu kusooka saasooka bitu alumanyize sire muwuliriza wa bigambo sigendera ku basenga b'ebbali ne bakkojja nasooka n'embireka ne nnoonya omukazi ne tutuula tuwogere omukazi we twayogeranga bwe lwabanga ateredde naye nadda mu mikwano akyankalanirawo ne mmanya nti kati obuzibu buliwa omikwano gyeka gye gyamusigwa endimulijjawo era nenva ku mukazi emikwano nga gikwogerako biki bingi omanyize waliwo omuntu by the way omuntu oyo nkyamuterese omuntu oyo nkyamuterese waliwo omuntu eyagamba mukwano gwange omu n'amugamba oyo talina wajja kutuusa talina gyajja kutwala abakazi babyogeranga nsobola okufunira someone better ate nze kyemmanyi mu bulamu buno tulinamu emikwano nga gituyinako ebboba ku kye tulina n'ennugu so kyekyokinze ngamba nnyo abantu olina okwegendereza mu mikwano gy'olina omuntu akulaba nga awantu okulaakulanira nga ye takwagalawo oyo mbulamu aba takwagala kubaako bulungi kuba aba alaba olina ky'omusukkako ye kyatannaba kikiba kinze nsiiba ngamba wano nti omuntu ng'oli mukwano ng'oli mukwano n'omuntu omweyagala emikwano teekaba bbali ekyo gijja luvannyuma kuba nze navaayo ne mbagana okubagamba nze ensonga zange sigala kujja wano nzimalire ku tiktok tulina abazadde abatuzaala be basobola okumala ensonga ze si tiktok tekuliiko senga wange tekuliiko maama wange tekuliiko jjajja wange alina bba maama wange naani na maama wooba naye gye emikwano gyogambe givoola omanyi omuntu atoobola brand yo n'atoobola omanyi omuntu asobola okukwogerera n'omuntu gwobeera naye n'atukisa n'agamba oba kyeboogera kituufu omanyi nti omuntu asobola okukuba omugambo ng'ali eyo nga toliiyo omuntu n'akujjonkera kati andi olaba omuntu agamba mukazi wo n'amugamba ebyo yeesiiga siiga ebyo bigundigunde ebyo yeesiiga temuli future tagenda kujjukira alina abakazi abalala mulimu n'omuntu nga naye talabira wala kuba alani onsanze sipangisa sikola ki mbeera wa muganda wange naye bw'ozze mu bulamu tutandisa okupangisa enju tuzimbe bw'oba tolanga onkulaakulana kyogereko obadde obeera wa muganda wo mbadde mbeera wa muganda wange wetwefunidde tuguze ebintu by'omunju tupangisizza enju tutuuse ku seeri givaamu tuzimbye eyaffe bw'oba tolabawo nkulaakulana weri ate mu bbanga ettono kuba byali bya mwaka ogwo kupangisa n'okuzimba byonna mwaka ogwo omwaka ogwo gwe mbadde naye kati mu mwaka ogumu we tuba nga tulina enju ate ng'eriko ne rentals endala gwoba osuubira era ebankulaakulana kati muntu aba talabira wala kugamba nti ku ssa lino lyembaddeko kati nekubanga kati ssaawa zino ntuuse wano kitegeeza enkulaakulana waeri omuntu aba tasobola kukiraba ekyo yaba talaba nkulaakulana yenga nti omuntu ne bw'ojja alani n'omugamba nti nne wano tewali nkulaakulana era nawe ajja kugenda n'ekyo oba okitegeeza kati kyekyo kyensinzirako olumu ne ŋŋamba nti naye ebintu byonna bye yakola yabikola ayagadde wayitamu ki ng'agenze okusooka nayisibwa bubi nnyo nga bw'omanyi omuntu gw'oludde naye ebbanga ng'obeera naye ate nga buli kimu kyakimanyi nempisibwa bubi kyekyo lwaki namunoonya n'omunawo wamunoonyako naye nga ono omukazi wange namukubira nnyo n'amasimu awo naye nga gundi appointment bwazikansolinga bwakolaki esege bwebityo bwazikansolinga naga leero nja kulaba n'atalabikako paka maama bwe yantuuza naŋŋamba bandana maama akwita bandana ebiseera ebisinga bandana ofaayo kuba ye nali sikimulaga nti nkolayo kyoli nga omanyi omusajja ffe twegumya nampetalanga ennaku zino sikyakutegeera buzibu ki nemugamba nti omukazi yagaana okudda biki biki maama wange nanga amukubira omugaye nti nze muyita tutuule twogere nemukubira nemugamba nti maama yakoze yatuyisa yagaana okudda
Esimu kasiakano kankwanjulye mami gadgets abakulembera mu education gadgets zonna mu Uganda baina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga baina n'esina keyboard, baina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles container ng'ogasseko ne building blocks, baina headsets z'abaana, baina smart watch zonna ate nga ziri origino, baina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Gale nyumba ya A&B nga buli kimu kyonna okisanga munda nga n'ojja n'omwagalwa buli kimu kyonna kigenda maaso n'okubanga kiggwa bulungi oba n'obanga ova bweru nga weetaaga wogenda otuukira buli kimu kyonna kwegamba osange nga weekiri ennyumba ebeeramu buli kimu kyonna kye weetaaga just kiba kyetaagisa gwe kujja n'ogenda maaso n'okunyumirwa. Ekifo kyaffe kisangibwa ku Namugongo Road okumpi ne Church y'Abakatuliki okkirira ku St. Kizito Lwanga Road oba otutuuseeko oba n'otunoonyako ku namba zaffe ez'amasimu okumanya ebisingawo nooti 787-37-92-21 oba noti 700-39-02-11 oba plus 4-7-72-31-64 nkugambye tulina ne CCTV coverage, wifi coverage, internet ebeerako 24/7 ate nga nyongera okujjukiza osobola n'okuyita ku email yaffe pikato694@gmail.com ogeye buli kimu kyonna amasavu mayerere. Kitegeeza yali ayagala kyalimu mwe mukyeyagala wama bana abaana tebakyeyagala bana nedda ssebo wama bana abaana tebakyeyagala ekyo kikyamu kuba wano tokyamwagala sikyamwagala wamukyayi naye ate simuyinako buzibu simusabira kibi simusabira kibi mugenda kuddamu nze nno omukwano wengulabira nti Alan nze ntambula na muntu ayagala otambula sitambula n'awalira osege memolize mwayina nnungi ate omuntu genda nasooka bamisinga ku TikTok olato atansedde nze omuntu asobola otyoboola abantu bangi bwe bwenkutamba nkutadde ate nze obuzibu bwennina nze n'emikwano gyange gikimanyi nze bwe mba nkunyiigidde ebiseera ebisinga soogera ondaba bulabe nga nnakutadde sikunyiga yadde ekigambo sikkubira simu nga ze mbadde kkubira sikuweereza message awo ng'omanya nti nalinnya gye gava siri muyombi ebigambo byange bitono okuba n'okulwana nze sirwana wali omukubyeko oluyi ng'osoosa kirowoozaako nyo anti njagadde nzijukiremu mu bye tuyiseemu ndabo bakyali kibaddewo point kyekumenya mu mutima emenya etya gy'ogamba nti wenzijukira akaseera kano ŋŋamba mwana gwe tewayindeseewo ku kyo kino kye twayitamu nga yali ppira nnene atugamba nti bwobunoyi point gye twali tuyiseemu simanyi oba nze wakisa naye omanyi nagambye sijja byogera point lwasooka okundaga gye yali abeera awo sijja kyogera naye awo we nawulira ne ŋŋamba bye twayitamu byonna waali sigadde ali walijjukidde yaako awo naye nga sijja kwogera kingi kwekyo just yeyo point nti we nalabira we yali ava we yali abeera ate nendaba nekye twali tutuuseeko okusinziira nenga kale tewaali femu ogigattagatta okulinnya okweyongera waggulu nga weemuli babiri femu yange olwedde yaliwo kati ye agijoyiningako bujoyininzi katugambe gwe yalina omuti gw'amasanyalaze transformer simoti gwe yalina transformer n'okolereza omuntu kubanze kati transformer amasanyalaze ge wagaba ate ge bakozesa okwokya kyekisinga okuluma sikinnuma kubanze bino ebya TikTok nze ndaba kyangu ebyo ebya TikTok nze TikTok talina nawe nnumira nno nti akawunti yo obe nnuma ekyo kintu kyangu nti abeerawo ne peegi ye ebibimba bimala ne bikka
Alan ekyo nze nkimanyi mu bwongo tusobola okuba abasawa zino omuliro mungi bakuteekako omuliro buli kaseera tobava ku mimwa bakubeera bakwogerako nze kyensinga omanya ebibimba bimala ne bikka era bijja kukkamuulire nga bivuddewo ng'ate ndi mu mirembe gyange emizibu kubanga ekintu kyensinza otunuulira ssaawa zino yenkulaakulana naku gyendabyeko emmala okubeera mu kubonaabona kati nze omuntu atagenda mu maaso nange sigenda naye kwata wano leeta emikono ebiri kati tugenda kusaba omukyala akomewo esaala tugireke soko gye tukole eyo ngivuddeko kubanga olaba Alani ekituufu yesaga kudda mu bulamu bwe kale soko zibirize tusabe ki tusabe kale kali yeyongere mu maaso kweyongera mu maaso tusabe gamba ayi mukama nkusaba nkwebaza obulamu ekitone kyompadde n'abali mu bulamu bwange bonna ne mukulu wange pyu ne mukulu wange puyipuyi nyongera okwebaza bankuumire ayi mukama buli gwe mbadde naye mu lugendo luno saagala kwawukana naye abamu bandeke nsigale n'abamu ababi banzigyeko essala lekegene mu maaso abanzize emabega banzigyeko ŋŋendere n'abatambula mukyala wange abadde mukyala wange nkusaba mukama munkuumire Alan amina essala tugikomyawo gyeraga ndabayo amukuumire akaseera ekaba katuuse amuzze ng'oterezezza ebintu kati ate nze bwe mba nakuta ng'ate nawe wandaga tolidda mba nakuta kyekyo kyendiko olina enamba y'omusimu nagijjamu pozi eriki sigimanyi kale kigenda tusanyusa nga muzeewo oba mututega kabadi ki nze nzanya drama Alani wali ondabeko mu drama ye sizanya drama kawo bankusooka enkubire ku chicken mubuuzo oba drama kuba chicken yabinsinge chicken yankubirako akasimu njogerako naye ku nsonga azimanyi naye akimanyi nti si drama kuba naye mu kutoka yali amanyi drama nze sizanya drama banga lyonna lyembaddewo sikola guli kale sinoonya gulire nti noonye guli nze njagala obwesa maama wange ekitiibwa ate amawulire agasinga gaswaza kati kitegeeza wakomyewo ku mudaala gwabamawula ogwabanoonya kabasooke bandikemu mbeemu byange nsooke nze abaana bawulidde ennyumba bajja kujja emizigo gy'abapangisa ondaba nze nno nekyo kankyesigalize nganze nze siri nnyo muntu w'abakazi naye kankyesigalize nganze abakazi abasinga mikwano gyabwe bw'ojjanga nkukuba mu kifurendi zoni ng'okiwulira nga kikutuulamu tata jani tata yafa kuze ne mama tata buli kimu tata nakula naye naye bwe nasoma paka P7 muvaako awo wafiira vaganyangira P7 wafiira kati bana n'obulamu ogenda butambuza otya obulamu bwange naye gino myezi ebiri giri ebiri ebwebiri bwe giti mwe mugenda kuddamu eyo emyezi ntono nnyo eyo emyezi ebintu bitereera just busungu bwe bungi Alani obusungu bwaliwo wali nga bakanvuma ne kati nze simulinaako buzibu buzibu kati ka content kaffe kali ke mbadde mutukolera ako ka content nja kufunayo omulala gwe tukakola naye era muddemu mukanyumiza kuba nze ndiwo okuweereza abantu nze abakyala baali banyiigidde na nnyo nga bamanyi oba ndi mubi nnyo bambi ndina musajja musirisi kuba nze omukazi ye muntu eyayombanga
nga ye bulwanyiga yasa yonoona ebintu oli yalina obusungu naye nga mumanyi era nga nsirikirawo bakubanga baana mama wange yeyankuza bwati nga bakubako nze sirina nsonga yantuukangako nga simanyi gituulamu na maama wange oba ne family omukazi yali akubyeko tankubangako tekibangawo kitokene enanyumya etya nga temuliiko nga tetuliiko kwetuli kuba naye gyali alina akawunti ye nange nina eyange nina ezange seyange kalowoozo kikowa omuvubuka ow'emyaka gyo akalowoozo kempa omuvubuka ow'emyaka gyange ku kyolabyeko nekyotesitinzeeko ekitono mu myaka gyo nze akalowoozo kembawa omuvubuka yenna muwase abakazi ababagattako ng'ate ali ready okugenda nekyoyina ku ssaawa eyo musobole okuzimba obulamu wabula temuwase ate abakazi abagenda n'ebyensi ebyensi byebiri wampa bino nti nze kavugiddewa wano wali byo Alan tebirina kye bitugattako kuba olaba mu bulamu buli muntu kyokola kati waliwo essaawa y'okukisasulira kino kyokola kati waliwo essaawa y'okukisasulira si nti ogera kisasulira nti ofudde ng'okoze emisango mingi nnyo biki ebyo sibimanyi nnyo naye waliwo obudde w'ogenda okukisasulira naye nze kyensinga okukkiririzaamu sijjaga nti kola nnyo kuba abasinga bagamba n'akola ennyo ase ofundikira nga tafunye nja kukyogera nti okukola ennyo ne hard work manya ne gundi n'obukkiriza n'ate n'obugumiikiriza osotuuka ku birungi bingi okukkiriza obugumiikirize ne hard work bwebigatta bisatu osobola okubaako kyotuukako obugumiikiriza okukkiriza ne hard work gwe nabadde nkumanyi but there is a video eyazze nenjiraba then nebanako okumpa bintu byemuze mukola then I was like a young couple, a very beautiful girl, very very beautiful. Now okimanyi nti ali very beautiful awamu si wonna teri muntu ali perfect Alan kuba singa abadde very beautiful ne munda yandibadde beautiful n'agaasivuma musajja ku media naye omuntu atalina mutima ogwo aba beautiful kungulu kitegeeza bantu nakana kasinza okunyiza kuvuma ku social media n'emikwano gye ke kasinza okujjayo okunyiza ate nga nze so avayo ku social media ye ne mwogerako kintu kyonna ke kasinza okunyizaako bakuvodde nnyo banzivoola ate ne mukunzivoola kirina engeri gye kinafuyamu ewaffe gyenva ate nga badde bamanyi tuli bamaanyi wenva ekyo kintu kyankubye nnyo wala ndalabye nga nina engeri gyenswazaamu abanzaala nange ng'omuntu ate nga ndakinswaza kirina engeri gye kinnafuyamu basajja bannange n'abakazi abasigadde n'abakazi abasigadde abakyala olina bangi asirina bangi ngamba abakyala abali eyo ebweru kati olaba saawa zino omuliro ogwo gubaddewo ng'abakyala bambi bangi banyiivu ku mutima kuba nze olaba zisisobola kuvoola mukazi oba mukyala kuba nkimanyi anzaala nange mukazi kati sisobola kuvoola mukazi bw'omaliza okuzimba ennyumba wagamba ennyumba yaffe yiiyo nyumba yaffe ate era singa teyali yaffe ate era singa naye teyakola ki teyandigibaddemu naye abadde agibadde agirimu ng'omukyala ow'ewaka ate Alani nze kyemmanyi omusajja yenna bw'owasa n'ozimba oba okoleredde famire yo siggwe si bwe kiri kitegeeza buli kiriwo kiba kyaki kya famire yo wadde nga biyinza okuba nga tebiri mu mannya g'oyo omukyala oba omwana naye era bisigala byabwe
Mwina omwana? Tetulina. Mbadde muli mu plan? Plan. Zibadde plan. Kati banda nange tugenda kunoonyezaayo omukyalo omulala. Mukyala musooke mulindeko nsooke ne setting nina ebintu byenkyayagala okusetinga nganza omuntu. Abakyala basooke bandekemu. Katono. Naye nze kati kankigambe kino bwe muddiŋŋana ku kukyala nja kuwerekera. Ekyo tekiriiwo. Ojja kumperekera ku mulala. Njagala muddiŋŋana n'oyo girlfriend wo. Anti ye tayagala tambula nange kubaako kye tugatta. Ate oyo simusobola. Omuntu asobola ovaayo n'aswaza famire yange. Sitani talokoka. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyoyoota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga baby. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono. Ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 726 682 953. Teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Wenkugambe nti Sitani talokoka. Omukyalo oyo namusanga anywa omwenge. Kitegeeza bwe yavudde ewange era yakizeemu video muzirabyeko. Gutonywa mwenge? Sinywa mwenge. Togwagala n'agunywa tolina kyomwagaza? N'agunywa sirina kye mwagaza. Naye wakati wali anywa mwenge? Teri anywa mwenge. Kababe baganda ba. Sinywa mwenge, sikuba bbaala, sirina kikuba kyenkozesa. Osaala? Nsaala. Akadde we kaba weekali? Kukaddeko okusaala. Nsaala. Ngezaako. Oyagala Allaho? Kuba ate naye ankuumye alina ne byantuusizzaako. Lyekkubo mweyagala okufuna omuntu mutambulire? Ne bw'aba si mukyala mugundi nti musiraamu kuba nze maama wange mukyala mukatuliki. Taata wange ye teyamuwasa. Ate singa kwegamba neetaaga n'omukazi nga mukatuliki oba just kyogeza nsi kukyogeza busungu neetaaga omukazi omukatuliki. Lwaki? Ye muntu atajja kuvaayo ebyo nga binono bye yakoze kuba kati bwe mba namuzaalamu. Just ekyo tekiriiko kya ddiini nti ono kale anajja yenna ng'alina empisa. Ng'alina empisa ng'ebyensi tebimutwala. Kakulumye nnyo ak'ebyensi. Si nti kannumye nnyo. Ekyannumye mu kyo nze mu kubeera naye fayini namusanga abikozesa ebintu naye nandaga nti okukikyusa ali ready akiveeko kuba nze namuganzo njagala naye nze sikolagana na bino sibyagala saagalira ddala n'okuwulira nti kino nandaga nti naye ali ready mu courtship wabyogera nti kino mwenge simanya kunywa njaga simanya kuzunga mabaala biki era namakinga sure nti akwataganya nnyo ne sister wange mukulu wange amubuulirire kuba sister wange antegeera nnyo ayinza okubaako kyamubuulirira nga kimanyi nti gogenda out ngenda out naye mu kifo nga ngambe nti kiri corporate nga si kya bangi nga bona agenda ku papazi netutulaawo netulya emmere netuvaawo nemugenda ku resort oba ku beach bwe kiba kivulu ne tugendako somewhere ne tufuna yetutuula ate nga si kivulu bino nga bula nti bino byakanyigo nti biki saagala wantu wava buzibu njagala awantu we waba emirembe bwe bulamu bwange kubanza obulamu kyensinga okugoba future yange ebadde etya ennungi nsanyuse ne maama wange ne baganda bange bintu byenkyasinza okwagala n'omukazi abaddeko naye kati yavuddeko nsanyuse omukazi maama wama beautiful njagala owulize ebigambo byange bino bw'oba olina omuvubuka ng'ono ng'alina future ennungi gitunuulire okomewo mukwataganye amaka gammwe gatambule bulungi. Alan gyali naye kyemmanya alina future kuba ekintu ekyo yakyogeranga nnyo yayagala bulamu bwe kitegeeza bwe bulamu bwe
yakyogeranga nnyo nze njagala bulamu bwange kitegeeza bwebwo buki kyalimu kyekintu kyafuniramu emirembe tekikyetaagisa nze kuddiŋŋana naye buli omu akola ebibye nange luliba olwo nga ntuula mba onyumya story ate Alan ekirala kyemmanyi mu nsi mulimu ekintu ekijja ng'olumu kyalinga oba kutaasibwa oba kaŋŋambe bwe ntyo ni tewafunako message yonna nti waliwo amukutwalako tewafunako fiya yonna nti waliwo tewafunako kwekengera yesigambye gwe lwaki ogira omuwolereza omanyi ki nze nkuba esirina kyenja kukugamba ate oŋŋamba ebyo byammwe ebyo byaffe ebyo byo sibyogera naye wabayo omugagga yinayina nga weesimbe noyolona relationship y'abaana bambi okoze bubi simanyi nze ate abo abasajja abalina ssente abo boonoona ebintu simanyi just bwe bulamu naye kwata wano ssente ojja zifuna eziba ssente ojja zifuna amiina oba bulamu bulungi obusingako awo ojja bufuna amiina ate ekirala okyali muvubuka muto kituufu myaka teginawera na 25 kituufu nnyo ekyo nkyali muto oyagala vuga motoka ki motoka emotoka gyewegomba ezebbeeyi nzaagala naye nze njagala nnyo noowa nze saagala nnyo kintu kintoolako nuwe yesobola okukola lw'essirimu byange nokola airport tax nesitakola airport tax nenkola zino special kuba abantu abazirimu mbalimu bangi nawe osobola ovuga special nsobola singa kiba kyetaagisiza kuba nze okukola kyensinga okwagala bambi oli kasajja kakozi bandana mbala kingattako saga ngule emmotoka ng'ate naye ntoolako butoozi oba omwana omutambuza nnyo ku bigere n'akoowa ku bigere kati ate twandivuze emmotoka nga ewokusula tewali obanga buli mwezi tulina ez'okuteekawo eno emmotoka bwenywa n'amafuta kuba nze namugamba mu mwaka gumu we tuba tusobodde okuzimba enju nga weeri kitegeeza n'emmotoka tusobogiwa enju n'emmotoka kyekyebeeyi enju ya bbeeyi ate n'ekirala enju saazimba emu nti nazimba n'emizigo nti emizigo gisoose etingana gy'emmotoka n'ebirala nga bwe tugatta wazimba emizigo gya ddabo gyali gya single naye self contained olimba giri wano egundi endejje mu kikajjo mukanyanyo mubagagga jameka kati eba mitwalo nga 25 bugire emizigo emeka emizigo giri 3 kati ogumu right nawo nkyagusulamu naye era nina byembala kuguvaamu guddemu omupangisa ate eri nyumba gye wazimba anti yeeyo nti yawamu ya mizigo kati olina gumu gw'osulamu gwensingo ogwange singo kati zino waliwo n'egyabalala waliwo egyabalala abapangisa ebiri kati ate nagwo sigubalira gubeeramu njagalamu bapangisa olaba omwana ayinza okuba oli kati enyomamu konala asingo nze okusula mu singo tekinzijako nga yange kuba nagikolanga bwenjagala naye nkusabira bisima byokka amiina ne bafaani bo bongera okulaba skits zo nakulayo mugenda oba wadde weeyo ng'abaana basanyufu bagoba emmotoka yo twali eyo bondi bujjo omanyi ku booda za Congo ne Uganda eyo gye twali bakwagala nnyo natuukayo nga baana banjagala nnyo nga nina nalaba obwana obutonga bwesize nga bwesize kyoko kuba bwava mu ssomero nga bujja bugigo nga bwesize kyoko kuno obusibye obutambaala nga mbondaba nnyo bambi naye nga kyalo deep masemo bagajjawo nentuula neneebaza Mukama kati omuntu aba akuyisa okuperforminga operforminga character ki ogenda ne ttiimu yoba ngenda n'abo abasezi bange bonna kisinzira lwaki temukyariko ya gundi za busezi ezirwa ez'obusezi tuzikola naye ekintu bw'okibawo ennyo kibatamu
ane mudde muzanyeko gundizo obusezi kati sawa zino gibanja ne luli obadde toswa gibanja kuba obadde ogiranga weeri nino kuwamu eri demand osigale ng'ongamba jimpi abasezi bakomawo ddi bajja buli kimu kiri ku program kati waliwo ate neeri nga amasadde agankubye ndudde nayo gibawa asege okolaboratingako ne ba tiktok banno collaborating n'ayagala kubanze sesiba ku muntu atayagala sikola naye tokola naye nkola n'ayagala okay yeah ate omuntu gwe nasooka okukola naye bambi yali afande ono watulula yali watulula kati olinayo nteekateeka zotukolerayo sho mbadde sigitunuddeemu nnyo obudde buno naye nga enteekateeka weeri basponsor ki abakuwagidde mu jane ya skits jane yange sponsor gwenkyasinza okwebaza ng'oli yava ne mu sponsor yafuuka muganda wange Punchu Tours and Travel Punchu oyo ye yafuuka na muganda wange oyo mwebaza nnyo akwadde byankoledde bingi omulala sponsor gwe neebaza Sifuke Promotions sajja Sifuke manager oyo omuyimbi oyo Gladiator gwe mulaba oyo mwebaza nnyo naye omulala abalala bazze buzzi bapya naye nga abantu bempangadde nabo okusinga beebo omulala alaali omwami yali abamuyita alaali akolera Wandege yatunda nkoko abaddengawo kubadda akubeereddewo naye mwebaza mama talina buzibu na content talina buzibu musanyufu nnyo anti mu kusooka yasuubira nti oba wayinza obbaawo kwonooneka oba ki ne mwattu ffe tuli bantu abakuze nga tukuuma ekitiibwa ki tukimanyi maama waffe mama wamaanyi ku kanisa ansi ku kanisa ku kyalo bamumanyi bangi kuba mukereziya mutuuze mukereziya agendayo naye okusinga bamumanyiwa ku kyalo kyeyamaani si kyeyamaani naye nga woola nti omutuuze oyo ekyalo kino akiruddeko ate yeewadde ekitiibwa kuva edda nedda tebamulyangako mu ntalo tebamulyangako bwa abeera wuwe amiina ebigambo byebisemba eri bafaani bo ebigambo byange ebisemba naddala eri bafaani bange naddala abakyala abaali balowooza nti ndi mubi nnyo nsaba munsonyiwe abasinga mubadde mwagala omumanya sayidi yange ekyekiva ewange sayidi y'omukazi mwagiwulira sijja kwogera nnyo ku mukyala kuba omukyala ye ndowooza ye kyemuwa naye nga bambi abaali banyiize nsaba munsonyiwe tuddemu tulabe waaka n'okukwatagana kuba nze ndi musanyufu nnyo nga mbaweereza mba musanyufu nnyo nyumirwa nnyo nga abantu balabye naye nga nyongera obajjukiza n'abaami abali eyo mbaagala nnyo mwebale sebo 3 million followers si kyalo abaana kwebali okwo nga baluddeko naye nga tagiina nga yakusookako naye bambi abantu bampagidde babaddewo bakoze bye bakoze nze nina n'abantu bensanga nagga nti njaga kukolera kino naye nga takumanyi tomulabangako takulangako naye nga lwasoose okukula nakukolera ekintu kati abasajja ngaabo bapunchu basifuke ebintu bye bankolera obimanyi nyongera obeebaza nnyo mwenna Sifuke ne Punchu Tours and Travel mbeebaza nnyo amiina kale olunaku olwaleero saagala kusukkako wano naye nga njagala okwagaliza musajja wange Bandana obulamu obulungi ate nyongera okusaba Mukama nti waba wakyaliwo callroom nga basobola okureconcilinga Mukama gwasinga okumanya byonna giseewo couples fenna tuyomba fenna tulwana ne wabaawo room giseewo bareconcilinge baddewo batambuze obulamu kuba n'okutambuza jjana empya si kyangu nsaba Mukama bw'oba ontaasa ekyo kintaase kireke kigende nga bwe kyagenda tekijja ekyo kyo kigende musibe bulungi amen mweraba wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyooyoota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kawawera ng'aka baby tusiba n'okukola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement essimu tuli ku noti 72 6 82 953
teweerabira saloni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Onoonye ekifo eky'omulembe w'oyinza okuwummulirako ate nga kisangibwa ku lubalama lw'ennyanja. Winslow Luxury Suites. Kino kye kifo ekikkakkamu eri gwe anoonya w'oyinza okubeerako okumala ennaku entonotono oba ekiseera ekigere ng'olinga ali ewuwo. Kino kye kifo kyokka. Tulina amayumba agalina accommodation ey'omulembe nga mulimu ebisenge ebiwerera ddala 2, sitting room, modern kitchen, dining, closet nga z'obulungi, ssaako toilet n'ebinaabiro. Ebisenge byaffe birabika bulungi nnyo omuli ebitanda ebya queen ne king size. Ekiseera kyonna ky'omala ng'oli naffe tufuba okulaba nga tufuna kutaataganyizibwa kwonna, anti tulina standby generator, wifi ne DSTV ssaako ne laundry services. Tulina n'emmotoka ez'omulembe okwanguyizaako mu by'entambula era nga tusobola okupikinga okuva wonna w'oli ne ku kisaawe erimu abava ebweru wa Uganda. Winslow Luxury Suite tusangibwa mu Jomai Estate, Garuga, Entebbe. N'olwekyo gwe yandyagadde okumanya ebisingawo n'okubukinga osobola tukubira ku noti 752 emu noti 8 nyemu oba osindika obubaka obwa WhatsApp ku +9 noti 83 2 noti 3 6 noti 2. Zino ze bayita batya? Modern Tiles. Onoonya tiles ez'omutindo nga mpangaazi ezitasiiwuuka nga ne design yazo ya njawulo nnyo. Funa Modern Tiles. Modern Tiles. Gale nyumba ya A&B nga buli kimu kyonna okisanga munda nga n'ojja n'omwagalwa buli kimu kyonna kigenda maaso n'okubanga kiggwa bulungi. Oba n'obanga ova bweru nga weetaaga w'ogenda otuukira buli kimu kyonna kwegamba osange nga weekiri. Ennyumba ebeeramu buli kimu kyonna kye weetaaga. Just kiba kyetaagisa gwe kujja n'ogenda maaso n'okunyumirwa. Ekifo kyaffe kisangibwa ku Namugongo Road okumpi n'ekyaati y'Abakatuliki. Okkirira ku St. Kizito Lwanga Road oba otutuuseeko. Oba n'otunoonyako ku namba zaffe ez'amasimu okumanya ebisingawo. Nooti 785 37 92 29 oba noti 700 39 02 11 oba plus 4 74 72 31 84 nkugambye tulina ne CCTV coverage, wifi coverage, internet ebeerako 24/7 ate nga nyongera okujjukiza osobola n'okuyita ku email yaffe pikato694@gmail.com ogwe buli kimu kyonna amasavu mayerere. Esi mukasya kano kankwanjulye mamiga gyesi abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda bayina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga bayina n'esina keyboard. Bayina ebimotoka by'abaana, ebimundu, eshaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks. Bayina headsets z'abaana, bayina smart watch zonna ate nga ziri origino. Bayina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703 69 69 04. Gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga.